Mujia wale kuje mkwa sanganya. Pastor Mbonye Elvis avudeyo na alalika abantu bonna nti mulekera okukozesa ebyafaayo bye n'ebyayitabye okumwononera obulamu. Pastor Mbonye ono okutuuka obbere ennyo mawulire kyaddiridde just recent wano naku nga bbiri eziyise okuvaayo n'atuposting n'atugamba nti ye yamanya dda tugenda kufuna coronavirus mu nsi emyaka esatu egyayita. Kino nno kyatabudde abantu ne bamuddako ne bamukolokota ne bamuvumaavuma ku social media nga bw'omanyi ate kati ke bagasse okubeera idol bavuma buli kiramu ekiri ku mukutu kasita obeesirwalizaako. Kino kyatuse okunyiza abantu abamanyi Pastor Mbonye ne batandika okugyayo ebyafaayo bye. Era ebi ku bifaananyi by'olabako awo ng'omusajja afuuwa sigala nga maaso ge waliwo akacupa ka Sprite n'akawala gye n'ebikoola n'akasimu n'entebe zirimu akagoye aka green by'olaba ku screen bagamba mbu oyo Pastor Mbonye. Era mulaga otegeeza emmanga wayambadde obuviiri bw'ekidasita ku mutwe era bagamba mbu ye Pastor Mbonye okusinziira ku wasoma ebifaananyi nange nasomye bye batadde ku ki ku mukutu n'okwetegereza. Okusinza kusooseemu batugambye nti Pastor Mbonye nga tannaba kulabikira Mukama Katonda n'okufuuka owaakabi yasooka kubeera kabaale ng'akola mu lufula nga munyama omunyama mumanyi. Omunyama abeera mutemi wa nyama gwe bayita omunyama. Awe tugeera era bagamba mbu yali musajja mukozi wa bikolobero nga si musajja mwangedde n'akatono nga bw'olaba bw'akoze ettama eriiso ssaako n'oluba. Kati munnange abantu be batazze omukolokota ennyo batyo n'avaawo n'atulalika n'atugamba temumanyira nze nja kuprofesayinga ekintu ekibi ennyo eri eggwanga lino singa temunneesonyiwe. Abantu bakyagenda maaso n'okukolokota aba pastors oba abasumba ababalokole olw'okufeera mu ensi. Abantu bagamba mwali ludda wa ng'etubidde munnamwe mwekwese essaawa zino coronavirus osooka ayite mulyoke muve mujjanjaba endwadde enkambwe. Kati omuyaayo omunaabuuza nti endwadde enkambwe ziriwo endwadde enkambwe ezisinga coronavirus onatta abantu 15 buli lunaku. Omwana omuyageze n'atugamba nti pasito gano mulaba ng'awonyeza omuntu akuta omuggo nga mulema n'awonya omuntu ng'alina ekigwa ekinene bwekite kyakula ne kiwola naye coronavirus ono ogwasimula ogwasimuzi abalemesezza okujjanjaba. Kale nno ebintu si byangu. Ye President Museveni yabagambye nti bino tebiri mu kweraguza yadde okwesiriwaza ono korona waddala okitegedde. Nabadde ndi omulala n'akola ku comment neyisite eno Yesu ayinza obutadda konze ogambye ki nze wasu Emmanuel imbu yatidde korona tajja kulabikako mu Kampala konze ok eni wetubakulisiza we nabadde matalisi olwaleero bagaita matalisi gano ge banyeenya mugakulikemu abagakoze naye nga gabadde too boring katulinda next week tulabe on record abantu okujaguza Easter nga tebagenzeeko mu chachi. Omwana we yangambye era ngamba Yesu Kristo munyivu engeje mutagenda mwaniriza ayinza obutazuukira konze ok katulinde naye ekyo tekibajja kumulamu amanyi muli tu aide naku zino mwogera ebigambo ebya buli kala mubeere bulungi mwerabe.